Aha. Musumba Mukama yeebazibwe. Amina. Najja wano mu kansolingi nga njawukanye ne bba wange n'onsabira n'oŋŋamba genda ojja tereera. Kola olunaku yali amaze kumpi nga wiiki nga tankubira. Kola olunaku bwe nagenda ekiro zaali ssaawa nga 4 nankubira essimu nali neebase nambuuza oliwa ne mugamba ndiwo badde oyagala kukola ki naŋŋamba mbadde njagala kukulabako ne mugamba ondabyeko nga waŋŋamba toliddamu nakundabako toyagala kuddamu kundaba muno naŋŋamba nedda si bwekiri nga bw'okirowooza kati essimu nagisalako nagiteeka mu blacklist nenjikubako nga teriiko nemwesonyiwa kati twali tuli awo nga wayiseewo ennaku nga 2 naddamu nankubira essimu naŋŋamba okimanyi gwe gwendaba mu nnyumba buli lwentunula bwe nti buli kisenge kyonna buli gyentunula wonna ndaba ggwe. Alaba ggwe. Naawe owuwaga yakukyawa njagala buli watunula beere nga alaba ggwe. Otyo Pastor naye yaddamu okunkubira essimu naye ayagala kunsanga mu bbaala ate nze saagala. Ayagala kusanga mu bbaala. Nze njala kuddayo mu maka gange yaŋŋamba ogenda kudda naye si kati ne mugamba ddi yaŋŋamba ogenda kudda naye ye ayagala ngende musange mu bbaala ate nze saagala musanga mu bbaala. Kati kola bw'oti. Do like this. Ne bw'abazze. Even if he comes. Owulya mwana wange Are you hearing my daughter? Don't kombya. Apana kombya. Apana kombya. No test. No sample. Kati muteeke ku kisenge. Let us put him on the wall. Awulire ng'ayaka. We squeeze him. He feels when he's hot. No kombya. But no sampling. Okutuusa lwe ndikubuulira. Don't unleash the dragon until I tell you. God bless you. Kama kwenye omukisa. No kombya. Apana kombya. Mbeegayiridde omusajja yonna nga yakwekyangirako. I beg you, every man that deserted you. Mukama agenda mumukomyawo. God is going to bring him naye back. bw'amukomyawo. But once he brings him back. Don't paparing. Sula kopyemu. Don't papa. Don't pump. And don't kombya. Yeah, don't rush. Apana okutuusa lwe kombya. nakuwa ekiragiro. Don't unleash the dragon until I give you orders. Okutuusa lwe nakutuma nti genda okombye. Until I tell you, you go and unleash it. Awo lwojja okombya. Then you'll unleash the dragon. Your testimony. Obujulizi bwo. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Amina. Daddy Mukama yeebazibwe yebale kukuuma. Amina. Daddy neebaza Katonda omwaka nga gugwako mbadde ndi sitaaka nnyo nga ndi ku kisenge kyova saasaba nakusaba. Naye neebaza Katonda okuva ennaku z'omwezi nga 18 ogwo omwaka oguwedde mbadde nsaba nga siwoweero lw'embeera. Abalabe bange bagenda eri gye nali nafuna omulimu ne banseketera ebigambo munsabirawo oli bosi wange yali takwagala nanzijjako omulimu ekyo nenkita ne boogera bingi ku kyalo yayingira luminati atakola bikoze bitya ne Daddy wano waliwo Katonda era bandaba ku TV mwenna njagala mukkirize okusaba kwange nasabira wiiki egi kye nali nfuna era nakifunya Daddy Mukama yeebazibwe. Omugaga yantutte nangulira ekyuma nampa ne ssente buli kimu Daddy kwe ganyina essanyu lingi ne Daddy nyina kyenkusaba nkoyo okusekererwa nyina sisita wange akolagana ekiri kikazi kye nagamba ekyava ewange ekyo jo sisita wange alina ekigambo kyeyayogedde ekimbobya obwongo yagambe bw'oba nga nyina pasita wange gw'okola nja kumala kuwasa alyoka akkirize nti toli mufere. Oyagala mukazi wakwasa. Basekerera nnyo mpulya bintamye. Oyagala mukazi wakwasa. You want a woman to marry? Oyagala mukazi wakwasa. You want a woman to marry? Ndabika ngenda kyagala kuba basusse nnyo okunjogerera. Ne mami wange yennyini anjogerera. Wait.
amaaso go mazibe Are you blind? tegalaba Don't you see? Or you have a problem? Daddy, ku nkuyanja y'abaana abali mu kyaki wano oyagala nze mbakukwanira You want me to condemn for you? Daddy, amaaso gange. Daddy. Daddy. amaaso mazibe Are the eyes blind? Over what? nze bino binyiiza These things, they annoy me. bw'olina omukazi omusajja Do you have a man? mpa microphone kanoonye Bring me a microphone. olina omusajja Do you have a man? olina You have. bw'olina Do omusajja you have a man? ate gwe olina omusajja olina ate gwe bw'olina omusajja Anafuna. iye tunaafuna ate tolina You don't Mwana. have. ono olina emyaka ebiri Acho kito. Kito lwa bugimu. gw'olina omusajja Do you have a man? olina omusajja olina You have. olina You have. gw'olina omusajja ono talina waje mwana muto Nakyo kito bambi lwa bugimu. Anafuna. naafuna olina omusajja You have a man. ayambanga olina omusajja Abayimbi. ate gwe Bato. ate gwe What about you? Muno. ozaala muzaale totuti ate gwe Papa. olina Papa. abayi Joan amubuukinze. naafuna Joan amubuukinze. olina omusajja olina buli omu ng'atunula eri daba aneti adduse Aneti. iwaneti garuka Iwe kikazi. Ijorebe. olina todduka olina Do you have? musajja wattu Akyetaaga kusabirwa. Akyetaaga kusabirwa. onaki kangendeke ngendeko mbayimbi olumaba bashiru alina gwolina Do you have? olina Oyina. Ekyo kito. ye mukyala bashiru yavudde mu amerika olina Do you have? olina Wafuna? gwolina Do you have? lina eddogo nga bbi Kigaanye. Kibulamu. ate abayimbi Joan mbwabadde Joan olina? Nina bataano. olina Bangi. sandula alina Nakato. wangi okyali muto Ekyo kito pasita lwa bugimu. Nakato. Nasuuna. nasuuna Umuleke mukazi wattu. mama angel Yee! mama angel jangu Mama tolina Angel. musajja Omugole omusajja ng'akutte ku mutwe. Tasiimye. ii nga binnemeredde I've failed today. wangi Yes. Bassa saga mukazi wa mukyaki njagala beeyo. bebweru N'abali muno balina ebizibu byabwe ebyesinza sobola. Okay. wamma kyogereko Yes. byonna bifumbo byonna biri They are awo all married. They are all careless. Tebagala kumanya. Atubeera kwabe. Daddy, wangi sister wange ne mami wange bagamba. kali musajja mulungi By the way, this man is a hunk. handsome guy He's a dude. he's a beautiful I'm telling you. Daddy, Musufu. sister wange yagamba ne mami. Boli nsabira nenfuna omukyala kuba buli bwe mba nfunye gwe ngenda okuwasa mu nnyumba yange oli omukazi oli yava mu maka gange antambulira kannondoola ne buli bwakimanya nti mufunye waliwo embeera ejjawo etategeerekeka owa yeyo damage gyolaga naawe Eriwa.
Esebo. nze dadi ebyamagero byonkerera mbisiima era mbiraba banjogera mbu nayingira luminati oba nayingira luminati namuyingira naye nga wa yesu wa yesu tasaba nga mpa byenjagala ebisigadde saagala mmanya naye ne mugaana omusajja How can you refuse such a hug? mulina ebizibu Olunamalanga. shira tinogaana omusajja shira Shina, you refuse a man like that? your testimony. Obujulizi bwo. Musumba Mukama yebazibwa. Amina. Amanya nze Walusimbi Umaru. Najja wano eno nga nina ekirwadde kya aniya. Ffe waffe twakuba tuli basiraamu. Naye bwe najja wano eno nalinze nava ekibaale nga nze n'emitwalo 10 kuba nakulabanga ku kikyolifa nga teweerabidde. Nze nali sikumanyi. Nalinze mu kansolingi wano eno sente ne zibula naye bwe zaabula n'ogamba nti buli omu akwata abamuluma naye nkwata wano eno ani ekyamazima yakola ki yawona. Wow. Yes! Musumba n'ekirala nti nze nakula simanyi maama taata wange yafa 2007 nze ku nsi ndiwoko bw'omu naye Musumba siyatulanga bulokozi naye olwalo njaga kusalawo kwatula obulokozi. teeka emikono gyombanga Put up your hands. gamba nti ali yesu Say, Yes. dear Jesus, kwegayidde mukama I beg you, Lord, sangula amannya gange Sangula erase my amannya gange. names mu kitabu ky'okufa from the book of the dead era gasangule and erase mu them kitabu ky'aboonoonyi from the book of sinners ogawandiike and you write mu them mu kitabu ky'abatuukirivu bo in the book of your olwaleero happiness. luno Today, nsazeewo I've decided okulokoka to be born again. ndokokedde ddala I'm born again era completely. nzikiriza And I believe nti yesu kristo that Jesus Christ mwana wa is katonda the Son of a living mu God. linnya lya yesu In the name of Kiwedde. Jesus. It's done. tubuuza mukama yeebazibwe Yeah, we amiina greet. agulumizibwe Praise the Lord. Ah, Yeah, like that. wangi Musumba n'ekirala ninamu ekintu ky'okufumbirwa simanyi oba lwaki Chidem, Kadem. baakakuwasa bameka How many have married you so far? Musumba nasookera kyotera eri eraakaayo omukazi n'ofumbirwa Ah, Musumba. Babechotera Bakamba. kati obufumbo bwasooka babumala ba Did you finish the first marriage? namumalamu omwaka mulamba Musumba. omwaka mulamba 1 year. Musumba. kati Wafumba. n'omala n'onobayo Then you. Neenobeho kubanga Exactly. sirina busobozi bwe wanobayo wafumbirwa wa Where walala else did you get married? kati bwe nanobayo ate nenzija wano mbeera wano katooke waliwo yampasa naye oyo omukyalo oyo ayagala nnyo abasawo baganda kyokka nga teyakuwasa And she ye married you. Musumba. kati yakulabirira So does she take care of you? Musumba byakweyiiya aggulirayo ku ngoyo oba Does she buy you ekisaafi some wa clothes? buli omu ali bibye naye kati sikyalina nawakusula kubanga sina na mulimu neetaaga kunsabirako manye n'ekika kyange kubanga ze simanyi kika kyange oba kyaki enaabeera kika kyange ze simanyi kati wakafumbirwa emirundi How emeka many times have emirundi you ebiri been married? Musumba. mirundi ebiri Twice. Iye. naye naawe obufumba bukufuukidde ekizibu Marriage has become a problem. kati ono waali akusuubiza ki akusuubiza okwanjula oba nedda Does it, do they promise to introduce you? atalina ssente Musumba zikwanjula Kiwafuna mwabo. yazaalako alina abaana basatu ate nze kyali muvubuka muto musabire afune sente Should I akwanjule pray she gets money and introduces you? Musumba naawe otwaleko omukazi Hey, naawe otwaleko you omusajja mu lujja lwa taata you also take a man to your father's compound. Or rather, a woman. Musumba Eh. nze njagala onsabire eŋŋanza omuntu nze nange nfune ebirungi nange nyambe ku baganda bange bajja ebali kubanga nze nkooye okubonaabona tekyamazima kubanga buli wendaga bwe mbafunye omulimu bangoba kati ono okuva lwamufumbirwa So takugulira ever ngayo since yadde akasaati you got married to her, she has nze never bought a azeegulira shirt. Eh? azeegulira just abadde ampa kyakulya bwekityo nga Niine tufunye nga yalimba. tweyiiya She was not- n'owasa omuntu How can you marry yadde someone akagoye sad? yadde akaviiri Not yadde even a akagato piece of cloth, not even a haircut. tali sirias Kati abaana banaawe obuyambi. kiki wenyumiriza mu bufumbo What bwasooka are you proud of from your first marriage?
Musumbe Kyangobya w'oli omukyala yali azaalako omwana naye nga ekika ky'ow'omusajja nga bali abantu kye Kyangobyayo emisinde. naye ye yali akulabirira. But was she taking care of ye him? yali alina kasente naye nga womanyi omusajja munnaye omukazi osanga yakola aba akufuga. yakugulirayo ku ngato Did he besaati. buy you some shoes and shirts? Empale gye yangulira ate yagibba n'agitwala mu basawo baganda. yagikugjako. Iye. She took it away from me. Yali tali serious. mbuyiga ndikaddiwa. I hear you girl get old. How? Where? When? South Africa yali enzise. Oh, yoga. God bless you. Mukama akwonye omukisa. kati wandyagadde okufumbirwa omulundi So would you ogwokusatu. want to get married, to get a better marriage? obufumbo obulungi. A better marriage, you get Ngedda married for the musumba third saagala time. kuddamu okufumbilwa njagala kikome. Okay. tera kuddamu kufumbirwa. Don't have to Njagala get kati married saawa again. zino mpeereze Katonda nve mu kubonaabona nyamba abantu nange mbe ng'obuvunaanyizibwa bw'omusajja nange mbe nga neepangisiza akayumba akange. Yes. Ndeke mu by'okufumbirwa kubanga bansekerera nnyo. ofumbirwa. God bless you. Mukama akuwonye omukisa. Ah, ah.